Popin Media. Njagala babalumirize nga maama yeyagula. Iye bakijjeyo kiza olwaleero oswale. Ah, ah, mwami gundi. Basebo ne basebo ne banyabo. Abali respect na muwala muwulirize. Yatwala TV ye mu banyabo ne basebo abali abali wano mu office. Muwala soko osirike. N'ekitanda ekinene nakyo. N'ekitanda ekyange kye neegulira. Muwala soko okakkane. Sobola kugula bibyo. Mbadde nina ekintu kyensaba. Mutabani. Waleka ki? Walina bintu ggwe. Mukakkane. Gw'olina amagezi agagula ebintu. Mwami Kafeero nga tuli wano mu ofiisi. Ono alina abaana be yazaala mu ono. Nze kye kisinga okunnuma. Era bwe twava wano nali mmanyi nti nno mukama wange ono alina ekintu kyafunyemu ekyebiseera eky'omu maaso kubanga yatugamba nti ennyumba ye ya famire netukikkiriza. Kati famire kijoyogerako nga batunda toyi nga nawe oyaddayo yamenya bumenyi ekikulu tosoose okutali wadde ekikumi kye Njagala ompulirize nawe ompulirize nono n'agamba nti waliwo omuntu oke gye bakugoba kati bali bwe bakugoba nojja noyikiriza nze omusiru atategeera leero nno nsanze ntemya tujja kulepuka. Anti kati obuzibu obuliwo obwananyini bwe buliwa nti ono omukyala saidi yayuzaako oludda n'atunda. Nga ntunda kyange waliwo etteeka erigaana omuntu nali ntunda kyange 11 nali ntunda kyange waliwo etteeka erigaana. Bwana kaffe tusobola tufune endagaano egamba ki era bibanga bibadde bivuddeyo tulina n'okuddayo wansi ku ground kuba zijja kuba endagaano ziri ezi bbiri kweno neeno abajulizi kwebali basaninga kweriwa ekiseera ki ebyo mu maaso nga ekifo kigenda kitunda nange gye bagenda okugula nange ndaga. Anti wandisoose nempuliriza bulungi kyeŋŋenda okugula otyo kubanga abaana buyinza kugenda kubeera mu baana era abaana tebasobola kukusuula kubanga gwe kitaabwe. Twagala kuzimba musingi mupya abaana katuze nga bakulabirira maama ze nga bakulabirira kubanga kati nze natuwuliriza tugende mpola mpola muwala yini tugende mpola mpola ffe tetuliwo okubasatulula tetuliwo okuzimba biseera byammwe eby'abaana bano eby'omu maaso. Newunyiza engeri gye mutannaba kutuulamu. Yagamba nze njagala okukubira essimu maama yagamba emyaka 10 oli tamukubirako wadde ati ne mugamba olwaleero essimu zisumulukuke gwe ogamba n'essimu n'ono kubanga yovana gimukoma mwe musayiningira mukyali balamu. Kyakubiri tewaliwo bintu bijja kuggwa ng'omutaliiwo mwena mwetaagagana babiri. Ebiwandiiko biri bye bino. Nedda nnyabo. Genda oleete ebibyo. Si byebyo. Ebiri mu ofiisi ya Ndoloko si byebyo. Gundi mbadde mukubidde ajja wano. Mukubidde ajja kuwa nondo. Buli lwe bamugamba agaba okuvaawo nga nfa, okuvaawo nga nfa. Kati ogende omuntu oke giwagula. Wagamba mbu naye omukazi wayo yakugoba n'ojja oyiikirize nze owulidde kuba wagamba wano ntereevu. Si bwe yagamba mukulu kaffe nti n'oli yangobye. Oba tiweetegereze bizibu byo. Ng'ogireese misinde. Ne mbabuuza aŋŋamba okusalamu tusalemu ani nannyini poloti. Era bali ne bamubuuza yaani n'enzigyayo endagaano. Mwami Bakimpe n'agamba omukyala ono ye nannyini poloti. Owulidde mwami Kizza bwe tunoonya ababbi mu kitundu gw'osookerwako. Kubanga era yagamba nga bwe yagamba mbu nafojalinga endagaano. N'amubuuza eyiye etali fojali eruwa ng'amatama atengo. Kati essaawa eno buli ssaawa agenda neyeefuula. Bagende bagigyewe banga teyogera bwetyo. Ne mukyala Kamya gy'ali n'abali okwo yafaako ali omu. Kaakati point gye mbadde ntunuulidde endala. Champs Ndeeba. Okumala bannange mu nsi muno. Nga 9 ogw'omukaaga 1999. Reference endagaano y'okutunda polota fuuti 50 ku 100. Nze Kamya Mwaka omutuuze wa wano e Kyampisi Ndeeba Bugerere nguzizza mukyala Nansubuga Masituura nga wensutuka Bugerere poloti yange fuuti 50 ku 100 nga eyawula ensalosalo zaayo bweti: Naalongo Nantongo erudda neyawula ne Ajati Lazia weekoma ye kamaguwa. Nze nagula. Bano abajulizi bo? Abajulizi bebamu beebo. Abajulizi bebamu. Bebamu beebo. Ekyo kyangu, kati tuleete bajulizi. Tuleete abajulizi, abajulizi bandike ekyo, then wetumala tujjeyo eri. Ono agambye nti nyumba ye ya famire, ono agambye nti poloti y'abaana bange. Netugamba ok, kyetwava wano nga tusazeewo nti ono poloti y'abaana be, abaana bono yabazaala. Noono enyumba agamba ya famire, era abaana yakolaki? Ennyumba twagizimba. Yabazaala. Wali okola mulimu ki? Nali nkola, nali situnda amatooke, yaleetanga emmotoka enamba. Walina Ne sente tusalawo ofuna. Obuyinza tubuze muki? Mu baana, kubanga bonna bagamba bintu by'abaana baabwe. Ebintu bizze mu baana, naye tuleme kudda eri, kudda eri, tutuuke n'okukyawa abaana. Bannange, obubbi bwakubuuzawa ensi? Buli lunaku bayogera nti abantu bakanula amaaso nga babba, nga tubeewuunya, naye gwe namba emu. Naye oli balo maama. Bannange, siganye ebaza, era ye taata w'abaana, naye bwe twatuuka buli omu yakola bwati. Mulekeremu akantu kati. Ye bwatankwatiramu kafansonyi n'afulumya n'obuzina wange n'abugula bwati. Wabitika n'obibba mu Kati nyumba. Watunda wabijjawa bwe mba nga nabitunda? Wabibba n'obitwala, n'obitwatika mu Mwalimu ekikyo emyaka 10 walekamu ki? Saalina bintu. Wulira. Oba wagenda nabyo. Najja musali nampale. Era Emyaka byewalina ebibyo. emyaka Ekirala biri ekyalimu nga ekikye, tuli mu bufumbo. Ebitebe bikadde ne kati mwebiri emmanju, kyokka yatikkamu ezange empya oyo omuwala zeyagula. Mukulu Kafeero, kyetusaba kiri kimu, n'abaana bonna kwe kubaleeta, era bonna bali ku masimu boogedde balirwa kuba bafunye buzibu mu kkubo. Tutundewo omwami oyo tumuviire. Kati nze ndaga Abaana bagende ewuwo, wagamba Gyewagula? bano eri bakugoba. Gyewagula? Kati lwaki wayikiriza nze eri gye bakugoba? Genda n'eri. Mwana Kafeero, basooke bajja ekiwandiiko kiri. Mpozi nga wakifo gyalinze jjo, naye omwaka gwali gwadda. Mutabani. Tusooke tujja ekiwandiiko. Ekiwandiiko teri akiganyi. Tekiri naye okujja nga wakifo gyalinze oyo. Ffe byonna tubikkiriza. Olwedde bazimbadde ennyumba. Ekiwandiiko bwoba okyagala kijja kuvayo, naye nze nkimanyi nti n'omuntu yagula ekintu kye oteekwa okubaako ne kopi y'ekiwandiiko. Teweesiba ku kiri kiri mu kkooti. Lwaki, lwaki? Bwe yagula ekintu kyo. Kati Ate olina olugino. omanye enkyakala gyetwakyakala namuntu. Ye kyebuzibwa kojja neyo gyayogera, nze nawaaba, owulidde? Era ne bansaba ebiwandiiko nembireeta. Kati gwe atawaaba waleeta biruwa? Obubbi ndowooza omulaba bwakanula amaaso. Ebiwandiiko bigamba ki? Bye biruwa byo? Bigenda kujja, topapa. Ate twali twagala kuzimba, naye so si kukola ki, kuzimbulula. Naye kati nze ndaba nti mmwe mulinga abaagala tuzimbulule. Okuvaawo ng'afudde. Tuzimbulule, tutuuke ne mu kooti, tutuuke nawa. Waba era baba bamutwala wali kumuzi. Talina waabwe, bamuziikaawo. Batwala ku kijja. Kati maama, ennyumba ogirimu? Ennyumba nagenda lwa bulwadde, ngaera bwe Nanti ŋŋamba nakunyumira. we mwava wano nakugamba ennyumba mugenda. Sinnaba kumalayo doozi lya ddagala lye baŋŋamba, era nakugamba wano nti doozi bweggwayo nkomawo, naye ebintu byange byonna babitutte, ngenda tandikirawa? Wagenda Nagamba nabyo, tadda. wagenda nabyo. Takola ki konze bweba nkayana nanti nagulira baana. Gwe emyaka 2 ovudde mu nyumba. Emyaka 2 ovudde mu Nayogera nyumba. myaka 2. Ah, ah, kale tukkiriza myaka 2, ate gwe oli wa 10. Kumi na Waliwo gumu, enjawulo. 11. Gweovamu mu myaka 10 egiyise, Nga ate ono avuddemu ndese 2. omuntu. Tolaba nti waliwo Ndese enjawulo? omuntu. Ate nga ono alina n'amabaluwa agobu. Oyagala tukole ki, ssebo? Tuba tufuna obwannannyini. Kubanga twayogedde ku biri byonna, twabyogera tubituusa olwaleero twogere. Tusooke tufune obwannannyini. Ebimu kati bijja tutawanya. Endagaano yiyo, ate olinayo endala neri gyozungira nze nawa. Egamba ki? Neri gyozungira Mwami nze Ndoloko nawa. yakuba essimu Era nze nagamba nti yokesa mu natwalayo. ndagaano yaawo n'ogireeta photocopy bweri. Yeruwa? Ate evaamu muli mugundi mu fayiro. Tevaamu Ate fayiro lwaki mweri. tevaamu? Photocopy egamba ki? Tevaamu erinaggamu, tevaamu erinaggamu. Obwannannyini. Eruwa? Yogerera ku gyolaga, togirina, oyogeza Mu fayiro mazima. gyeri, mu fayiro gyeri. Lwaki tewagireese? Naye bwe tutuukayo nga ate Ndeko teriyo. Omuzeeyi ensambo ndeko bemubu. Nekiyamani yenyini osobola omukubira. Yali taliiko kyamaanyi, kyama Anti tabimanyi. era naye Erigimu mpya, chairman totwala yasigala mukubira. waabwe, ate nga lwaki tatawana? Tamukubira olw'ensonga Nga lwaki? Mukwaya yaliwo, bagundi bansamba baali Ono badifensi. yedda mu kifo kya Mukwaya. Olesa bano bazika kiri. Lwaki ogaana? Tumala kumuziika kiri. Siyinza siyinza kutuula nammwe. Kati lwaki ogaana? Esimu oli gyagamba. Oli adansa obusabizi, sinakisalawo kubanga oli namuwadde okutuula nebirema, bikomyewo wange. Kati ebyange ebivuga mbizze eri gyembitwala. Bijje wansi. Nina okugendayo okondabe ne bali nabo mbayite babeewo, tulabe ensonga ezi gyebalizi.